present His Excellency mu mwaka gwa 2022 omukulembeze w'eggwanga yayise ekiragiro okwongeza emisaala gy'abannassaayansi bonna abakolera gavumenti era kino n'asalawo kitandika embagirawo mu mbalirira y'omwaka gwe twakakomekkereza. Awatali kulimba, abasawo, abasomesa ba sayansi, abasirikale ba poliisi abakola obusawo n'abakozi abalala abagwa mu kkowe eryo. Omwaka gw'ebyensimbi oguwedde bagumazeeko babuukuula ng'akawunta zaabwe zigaziye. Abajaasi b'eggye UPDF n'abamawulire gano gaabaleeta akamwenyu. Kyokka bano bakandanga kusanga musaala gwe gumu kwa kawunta ekyabaviirako ennyindo okufuuka enkata. Abadde abannaffe abakolera mu bitongole ebirala nga public service, poliisi, SOS ssente ze baazifuna omwaka oguwedde, naye ffe abasawo ab'omumagye tetunnaba kufuna ssente ezo. UPDF erina abasawo 12 wabula nga buli gw'otuukako yeebuuza kiki ekyatuuka ku kiragiro ky'omukulu. Omujaasi ono gwe tuwaya naye amaze emyaka egisoba mu 10 ng'aweereza eggye ly'eggwanga ng'omusawo. Ebimukwatako tetujja kubyanja okwewala okumuzaalira leenya wabula agamba nti gye yali akolera yafuba okutuusa okwemulugunya kwe mbakama aba abasookerwako wabula baamutunuulira kyamuli. Yasobansa nga twazigezaako gitwala mubakulu abatutwala naffe abasawo ab'omumagye naye banabo nga tebalina kintu kye batuwulira ekiriko ekyenkomeredde nga batugamba twongere ogguniikiriza twongere ogguniikiriza nabo tebamanyi biva waggulu nabo babeera balinze bulinzi kikye banaabaganda. Omwogezi w'amagye Felix Kulaije naye tuliko bye tumubuuzizza ku nsonga eno. Tuyina emitendera gye tuyitamu okugonjola ebizibu byaffe oba ebiba bitunyigiriza. Abasawo abakola omulimu gw'obusawo baweebwa allowance zaabwe. Okwongeza allowance kyakolebwa omulundi ogwasooka tebaddamu kwongeza. Kati abatali mu department wadde basawo tebafuna medical allowance oba professional allowance. Atunnyonnyodde embeera y'omusaala omutono bwe muyisa. Waliddola ensonga nti waitula bye bigenda mu maaso mu ggwanga ebintu byekanama naye ate nga tukyafuna omusaala gwe gumu. Ate ng'ogw'omusaala omuntu yenna obeera wali akolooni ate olina abantu ab'okulabirira, olina abantu abalala b'oweereza abakusuubira okuyamba, olina abazadde ab'okuyamba. So ogenda okumaliriza omwezi okumenyamenya ssente z'osigaza nga kumpi tosigaza kintu kyonna. Ono kyayagala kimu ssente ng'omusaala gwe gulinnyisiddwa. Nalayira okuweereza okujjanjaba, sisobola kuleka muntu nga mulwadde ne simujjanjaba. Nina wankubadde nga mujjanjaba era tukikola mu mutima nga tulumwa. Tukitegedde nti abasawo abakugu mu UPDF basasulwa ensimbi ezitakka wansi wa bukadde 2.5. Omujaasi ono ne banne bagamba nti tebamanyi obanga okuvaayo ne boogera bafuuyidde endiga mulere oba bakama baabwe banaabaamu omutima ogusaasira ne babatereereza embeera bave mu byandikugula akunkumula lutembe. Bagaza mukusamyerere. Kye bakoze kikyamu bagaza mukusamyerere.